Luno le lugudo lwatumibwa Freedom olugenda makago omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe bukeeredde olwaleero embeera ebadde eri mu nteeko nga n'abantu bali ku mirimu gyabwe. Wabula embeera etandise okuva mu nteeko nga twolekera ettuntu ly'olwaleero ebimotoka by'okwerinda we bisazeeko amaka ga Kyagulanyi oluvannyuma lw'okukitegeera nti amaze okutuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. This is happening in front of the leaders. Waisa akabanga katono ebyokwerinda nebyongerwa okunywezebwa era ng'ennyonyi ya poliisi erabiddwako nga yeetooloola amaka ga Kyagulanyi ssaako n'obutundu obuliraanyeewo era ng'ekkubo erigendayo liggaddwa nga tewali muntu wa bulijjo akkirizibwa kuyingirayo okuggyako ab'ebyokwerinda. Mu mbeera eno waliwo abakwatiddwa omuli omuvubuka amanyikiddwa nga Bobi Yanga olw'okulemerako ng'ayagala kutuuka mu maka g'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu newankubadde ng'abadde tannaba kutuusibwa. Olusegendero akabangaliza poliisi ssaako n'emmotoka za buyonjo omubadde n'eyakulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Masasi Mpuuga lutuuse era nga tukitegeddeko nti Kyagulanyi muno mw'abadde. Wabadde okuyisiŋŋanya ebigambo ssaako n'okusikagana ebitogi wakati w'ab'ebyokwerinda oluvannyuma lw'okugaana abaka ba paalamenti okugenda mu maka ga Kyagulanyi. Wabula nga wayiseewo akabanga ab'ebyokwerinda bakkirizizaako abantu batono okugenda mu maka ga Kyagulanyi ekintu ekisasanyusizza abawagizi baabadde bamulindiridde wabweru era nga okukkakkana poliisi ekozesezza omukka ogubalagala okugumbulula abavubuka bano. It's a part of Africa. This is happening. Mu kwogera ne bannamawulire Kyagulanyi agamba nti ab'ebyokwerinda tebamulinze na kulinnya kigere kye ku ttaka lya Uganda abasajja babadde bambadde ebyambalo by'abakozi b'ennyonyi ne bamukwata ne bamutwala ku kisaawe ky'ennyonyi ekikadde ne bamuggya okumutuusa mu maka ge. Poliisi mpambye poliisi n'amagye nga bakozesa abavubuka abatamuyembadde byambalo so sobala gamba nti bapoliisi oba bamagye nebamulabye enkwata gye bankutte. Ono agamba nti omukumi wewe waka abakuumaddembe bamukubye ssaako n'okwono n'ekikomera kye nga bawaguza okuyingira munda. Abe bakubye bannamawulire bwe batuuse wano ne bakuba omukumi wange ne bamwambulamu engoye ne bamunyiga obusajja n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kati bwe baba kibayita okwaniriza okulungi nsaba obategeeza nti saabasabye kunnyaniriza era sikwagala era ne wano baveewo kubanga bajjudde eri wansi. Ono avumiridde nnyo ebikolwa by'ebitongole ebikuumaddembe eby'okukuba bannamawulire. Bano bamenyi b'amateeka, tewali ali safe mu Uganda, si mukulembeze, si mulimi, si munnamawulire. Tewali ali safe nga tukulemberwa abamenyi b'amateeka bano. Tony Mayanja, Delta TV, Wane Magere. Power. Power. NUP. Everywhere. NUP.